ebintu ebigunjibwawo obugunji bw'abantu. Wabaluseo butakanya wakati wabasawo b'ekinnansi abeegattira mu kibiina ki Gurudden Traditional Healers Association ekikulirwa Jemba Lumira Mayengo ne tuli bumu Healers and Herbalists Limited ekikulirwa Ssenga Kulannama. Abasawo b'ekinnansi mu kibiina kya Ssenga Kulannama basazeewo okulekulira ekibiina kino oluvannyuma lw'okumanya nti bye bakola si birambulukufu. Abagendera mu bufere abalina ebirowoozo ng'oyo Kabona ne Kulannama mwatambulire era basigaddeyo ab'ebibiina nsuubira nti natwala ebibiina bya 19 naye ekyeggulu kyamaze okuvaayo New Uganda n'eddagala yagambye kanjira mpumulamu. Mu lukiiko olukubiriziddwa Jemba Lumira Mayengo ng'ono ye pulezidenti w'ekibiina ki Gurudden Traditional Healers era nga yatandikawo n'ekibiina kya Ssenga Kulannama agamba nti tekikyayina mulamwa kubanga kyafuuka kyabafere. Obongo embugo kalombolombo akakolebwa ab'engonge kubanga nze Jemba Lumira Mayengo ndi musajja wa ngonge nga tuko magoro bugoro tuwambaza Kabaka era si kibbe era emisambwa sitegyambala mbugo mbu gibeerawo gyambala mbugo wabula bayambaza abantu baleme kubeera bwereere. Twagala ye Buganda okugenda mu maaso nga si bigambo kubanga Buganda okugituusa ku ntikko tetulina kutuula tulina kukola okulaba nga tunyweza Nnamulondo. Nnamulondo okuginyweza ye fale ebyobuwangwa okubituukiriza mu butuufu bwe mukola ekibbe Kabaka tali ku Nnamulondo. Jemba agamba nti Ssenga Kulannama asuusizza okwogera ebitakwatagana ng'asuubiza abantu ebitaliiyo kyokka Ssenga Kulannama gwe tufunidde ku simu byonna abisambaze nti waliwo abali emabega wa kino. Baguze mugule kye nsobola okubagamba kubanga twateekateeka dda olukiiko nga 9 luli mu mwezi gumu n'ekitundu ng'era tuluteekateeka ne Lumira Mayengo nga lwakubalagirako ptaka na kuwandiisa obumu bwaffe nga tubuwandiisa as a sako. Ensonga z'abasawo b'ekinnansi zongedde okusajjuka anti buli lukya bakayanira obukulembeze.